Kale, neti dala, still chali kufulu figa. Mwemele kutuko berida, lifestyle media. Kuba bifana ni kuata video. Kampuni ya fe, ugejangoji, connecting na fe. Olabikenti, ate ensongo zikuwa saganya tulabenti. Bakuwa atilo mkono bendika wekili fisari na basigate. Gundi, unuza kwa kulayira. Kuroku sato. Abantu batapu sibatapu kite full figure kushu media. Olongu bukoli Owa Boda, gwebaita Alan. Yavayo, wani ya mshuti nga naka tusuri layo. Niyo mlenzo ya fana nyo Bobi wai. Nyo. Akafana nike ne full figure kasibika trendinga. Nete kena kumbu full figure ya gara akwa ato mlenzo ono, msa jono. Amuwe invitation. Azano kubaji mwane. Ndiye nja. Mbu ala ni yabachi kili ya Bobi Waini kororo jukilo mkoro kukena vila kororo ogo kulaiza President Wegwanga Bobi Waini yaga mitajia kumira yo elaba jia kumira angaba sabida wani nawa wali mkumira ye fulufiga wajo kwe kusala oo kwa ato na afana Bobi Waini mtuwale yo mba isemu ya biyaba batuwa mtamu kide nyo nebamu wano mfubu kabu binyo nebamu lari kanyo nyo nebamu woninga okutandika okuzanyira mu kifaananyi kya presidenti waabwe omukulu Kyagulanyi Ssentamu era bamulalise ne bamuwoninga nti munanga ajja kufuna obuzibu bano abantu beyeetikako bamukozesa bukozesa bayinza okumaliza nga mukozeemu ssente w'omukulu nga bamususudde ne mu mbi zaatandikidde bamulalise ne bamugamba nti munanga yandibadde ansigala mu kuvuga boda ye okufaanagana Kyagulanyi it's a pleasure so sikozesa kifaananyi kya mukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu ate kwefuula wa mutawala na kulowooza nti ainzo kuba ko byakire mu byakijjamu so nagamba babulali sa abantu ni bamugamba te byalowooza ati ainzo kuze kifaranyi kya Bobi Waini olokuwa ati afana Bobi Waini agende nga exploiting ekitiibwa kya principal tebajja kukanya nakyo bali bamwagadde nga omuntu wabula kati ate bajja kumutuusaako obulabi olwo ebyalamiza okuba ng'akola ng'agenda aswaza omukulembeze waabwe Bobi Waini ye takizigana na bino era kyokola tagenda kubayo kati full figure olw'okwagala okusomooza people power ne NUP asanze uye tiko msaji ono mbuwa mtuwali inewa kororo basolo kubange chintu bachi miliamu mbuwa beleo achikiridia Bobi Waini mkulaira kwa President Museveni kale bebe biyamu nze wa sumano nukumabili njoku wanga mtuko beleo.